Nina information niti atomo baka gwe nabali itira ne mulonda atekati atambula na basirikale agenda picking abana nga basiba. Eyo si ensonga. Ensonga eriwo nti mwe mwina obuyenza. Mwebereremu mwe nga abantu. Nga bwe yajja nga yagala mandeti yamwe. Nga bwe nzijja nga njagala mandeti yamwe. Ekyo tekikuggyako buyinza bwo kubanga obumaze okunnonda. Mbasaba mwe nga mwe mwekolemu omulimu. Kubanga ndi nammwe ne MP wammwe siri nammwe. Naye ate ekyenjawulo tekiri kummwe mwekka. Ku kitebe bwe tulina ekitebe kyaffe ekikulu. Simanyi nti MP waffe atukiikirirawo amanyi ekitebe ekyo bwe kiri. Kyanyiike omubaka wammwe Lwengo Twaha Kagabo nti ye muntu eyasooka okuvaayo n'awaana mwami Museveni bwe baakuba Ashraf esasi ku mutwe ne tumuddusa mu ddwaliro Mulago w'e Masaka nga tewaliwo bikola byonna byonna twali ne Kagabo mpaka bamutere twali Kampala naye nawulira ku radio gagamba abantu abagamba nti mu malwaliro temulimu ddagala nzisibategera kuba ndi musawo mutendeke era manyi nti ddagala gye liri nze kenyini ne muyita ne mugamba uwaye shingiri gye tweli basawo ndubuzi ddagala batulimba buli mite liriyo ddala gye liri era ne mulaga amalwaliro gonna agatalimu ddagala nga tuli babiri. Nangambo manyi Mr. President wali abantu benkikirira abasinga banyarwanda. Kale no emboze no sitesesa njagala mujiwulire mujizeyo nga bweri. Okay? Nangamba abantu benkikirira abasinga banyarwanda. Kale no tebagala kuwulira ngo wakanya Museveni. Kunze nti kyova osalawo olimbe. Tukwegamba olina okubalansinga abantu mu ngeri bwetyo ne mugamba si enkola yaffe. Era ne muwoninga nti bw'onoddamu okwogera ebyobulimba nze nkyayina omwogwogera nja kuvayo njogera amazima. Nze siriiwo kubeera nti n'ekituufu nkiwakanya kati omulundi ogumu ng'okujja okungamba nti nayogera nti gavumenti erinako kyekoze mu kubyobulamu ng'oli agamba nti nze nkiwakanyiza eddala nti gavumenti eno bukyanga ebeerawo teyinaawo kyeyira eri ekoze mu byobulamu. Nze nganza omusawo amaziwa n'ebbanga mu busawo myaka 25 siyinza kubeera mulala okutuuka ku ekyo. Mmanyi gye tuvudde mu byobulamu ne bwe tutuuse tetunatuuka bwe tulaga ne mmanyi ebikoleddwa. Nali musanyufu Honorable Kagabo ku mulundi ogwasooka yakkiriziganya naffe era yakwata ssente ezo n'azizzaayo temwamulaba. Naye ati tewayita olunaku nozanga bamutiisatiisiza ate n'akola ki n'agamba kati zino sente ekituufu kiri nti kyagulanyi eyazimpadde ngende tubira nti yandibadde politics omutuufu era wano mu paalamenti tuliwo oludda oluwabula gavumenti nti era olaba mu constitution etukkiriza nti era olaba wano oweekitiibwa Mathias Mpuuga nti buli statement zonna always ateeka okujjanga ne counter statement bali bamaze okwogera naffe ne tubaako kye twogera era gavumenti olumu n'ekibayinga neetuusa obuweereza obutuufu ku bantu. So nze siriiwo kubeera nti n'ekituufu nkiwakanya ze babagamba nti bampita ne bantwala mu kakiiko naye nze siyitibwangako mu kakiiko era neesunga ddi lwe bampita lwe balimpita mu kakiiko k'empisa lwe neesunga ddi lwe balimpita. Mu Lwengo district na Dwamukoto South eggwanga lirimu okuwamba abantu naffe eyo kye tuwangaalira babawamba ne babatwala mu bifo ebitategeerekeka. Bwe twagenda ekyaza nga twasanga ekizibu era ekyo pulezidenti njagala ekizibu ekyo okigonjoole okifunire eddagala. Twasanga ekizibu ekyo ne kyatufuukira nga kansa kati we tuli. Twetaaga okufuna omuntu omutuufu gwe tukolagana naye ekyaza ng'eyo. Abantu abamu bawakana ne bagamba ddi wakimboogerera NUP yali eyina amaanyi. Pulezidenti njagala onoonyereze abantu abo abagamba ebigambo e Lwengo baafuna obululu mmeka nga balina kaadi ya NUP.